ekitongole ky'ebyetaka ekya Presidential Task Force ekikulirwa Brigadier General Moses Shaban Lukyamuzi kyaddaaki kitawaganyiza n'abazzukulu b'omugenzi Eriya Lukenge mu lukiiko olutudde ku ofiisi z'ekitongole kino mu Kampala. Bano okuyita olukiiko luno kidiida abazzukulu b'omugenzi Lukenge nga bakulembeddwa mu Reverend Simon Katerega okwekubira enduulu mu ofiisi eno olwamunaabwe Jjuuko Geoffrey eyakozesa olukujjukujju buno bwa administrator ku bintu by'omugenzi. Omuntu ono yenna yeyambika ne famire yonna yona naagirika nga wesisiwala oga nti omuntu mulamu ayinza okola ekyo. Njagala ssebo okwebaza mutukoze bulungi okutukomyawo ofiisi ya general. Abadde ssentebe w'olukiiko luno Ali Kayondo atadde Jjuuko kunninga kunnyonnyola engeri gye yafunamu obuvunaanyizibwa ku bintu bino. Toyinako kyapa gwe ky'olina walisalako obusazi ne bakyu ne balikolera akaapa. Nalisalako obusazi nekola ekyapa kya yiika mukaaga naye zigenda na sizi. Naye ng'ekyapa kiri mmanya gaani? Kiriwa. Ekyapa kimuli kyali kya jjajja kiwasalako. Kwali wa kyapa ki? Eriya Lukenge. Eriya Lukenge. Kiri mmanya gaani? Eriya Lukenge bagago. Profesa Basi Bwogi Kasozi okuva mu ofiisi eno asoose kubasomesa bukulu bwa administrator n'ebyo biba bikwata ku ttaka. Omuntu naye kunoonya kuyambako okuteeka akazito ku lands bwe baba tebaagala kukola ki kubikuwa kitegeera. So kkooti erina okumanya inventory erina okuba nayo. Kayondo era asabye ab'oluganda bano okukwatagana era nga gye biggweredde Jjuuko asuubiza okuzzaayo obuyinza era n'abeetondera. Aba yakola ensobi ye teyantuuza nti tukole kino na kino na kino wuno waali. So erinnya eryo tolimanyi? Ate nze ndimanyi nze mbisango. Mulangira Jjuuko. Era n'abambejja abataata mukulu mukuba nsaba kwenenya byonna nsaba kwetonda byonna ebyaliwo nsonyiwe nasobya ng'omuntu omulamu era bw'akola. Omuntu omulamu yenna alina okusobya naye nsaba munsonyiwe byonna ebyaliwo tuddewo tutambule bulungi. Abafamire eno bebaziza akakiiko ka Brigadier General Lukyamuzi olw'okubayamba ne bafuna obwenkanya. Bulungi nnyo kuba okujja mu ofiisi eno twali tulemereddwa nga tutambudde mu offices nyingi. N'abiteeka mmannya ge n'akola letters of administration nga talina consent yaki ya famire. Naye tukutte ensonga zino ne tuzimaliriza buki bulungi. Yani Membe yakusakidde gwire eno kulabukedde TV.